ba Museveni olwaleero they are colonial agents bagezaako kutwala tulina okumanya nti emmwanyi it is a colonial crop yaleeta nga bw'olaba pamba nga bw'olaba tea yali nti banoonya mu Africa ebintu ewaabwe byali bitaddayo naye nga babyetaaga ne bafuna mu nsi mwe banaabirima babifune ku bbeeyi entono era bano abalima tebagireeta kutugaggawaza emmwanyi bagireeta abazungu abanywa emmwanyi banywa emmwanyi ku bbeeyi ki entono n'olwekyo era essamba ezasooka ezo obunene ezo zaali z'abayindi nga abayindi be bannannyini ssamba n'olwekyo olutalo lw'emmwanyi luli rooted lulina emirandira mu bunyuunyunsi bw'abazungu n'okukozesa omuddugavu nga ye just Mutonyantuuyo n'asigala nga bukiseera muddu eri obuki kati bano abatufuga olwaleero beejenti baabali era bakola byonna bali bye baagala okulaba nga abantu baffe basigala nga babanyuunyunta era bwe babaawo embeera nti abantu egenda bagaggawaza beejenti baabali ekyo si kyekigendererwa kyabwe kati Pulezidenti Museveni ono batwala nti bano bali mu buufu era batambulira mu bigere basula mu nnyumba ezasulwamu balugadi mwe bakyasula era lugadi yali asula ntebaawo wennyini awo wasula so era companies ezitwala emmwanyi kuno ezimu zulira nga amannya ga baddugavu naye nga ddala zirimu baki bazungu n'olwekyo tukyali ku nkola eri nti omwana w'omuddugavu Mutonyantuuyo ku byobulimi ebisinga ebya agriculture tetwali tetulima bye tugenda kulya oba bitwali twetaki abantu baffe emmwanyi iwaffe Butambala Ekatereke Gomba President yo gye balina ekisozi ezo zaali ssamba za mmwanyi ezimu z'abayindi nze kitange yali avuga kiroole ekya Isuzu nga kiri ku mmwanyi Ekatereke ye yali weeri Kakindu eyo mu Gomba so he was just a driver later on afuka n'olwekyo olutalo luno olw'emmwanyi lutalo lwakwenunula n'abantu baffe kati tugezaako kulwana kulaba nti abantu baffe aba bulijjo basigala nga baginoonamu tulwanyisa baki colonial agents bafuzi b'amatwala abawadde emirimu ne ba agents baayo toba kati buli bwe bakola wano amakolero gazze bikibaze ogera okubituna kati n'ebitongole byammwe ebimu bye bajjawo nga abantu baffe bandibifunyeemukko emirimu bagenda nze nzikiriza mu rationalization ndowooza ku lwokusatu kimu ku kitengo kye baleeta UNRA kino ekyenguudo okugeza mu transport nze nzijukira nti ne bwe wandibadde UNRA wandigijjeewo as long as mugenda kubeera mu ggwanga nga mwetaaga okuzimba enguudo buli kiseera Bachina ze banaazibazimbiranga gwe n'osanga ng'ebbanja mwalijje mu China ekyuma mwakiguze China avuga kitrera mu China avumbira emmere mu China muzimba economy kyeyo mwe mujjidde abantu bafwano ne mubajjamu ne mugikwasa abaki kati yatwala amagoba yazibawoze yabaguziza ebyuma yazimbye oluguudo genda ku nguudo zino zonna zolaba bazimba wano ba China kakati UNRA bemba mwagadde nti omulimu guno gudde mu gundi lwaki temugiwa obusobozi mu transport ne mugifuulako RCC gye tukozesa wano okutuzimbisinga eChina ya gavumenti
kampuni ebadde eddukanya amasannyalaze gaffe Eskom South Africa ya gavumenti naye kati mwe mugamba obugambi nti ekyo kiveewo buvi obusobozi bwekifunye bayinginiya tukiddeyo kifuuke kaddesike. Question is mu economic equation eyo omwana w'omuddugavu anaayingirirawo wa? Mugenda kumudizaayo nga ye just mu equation eyo talina wakola ki wali kubeetika bwetisi kubatwala kukola ate Bulaaya eno gye batwala. So olutalo luno njagala lutegere ekisinza okumpa amaanyi ti abantu baffe baabitegedde nnyo, bannayuganda baabitegedde nnyo era ne bategeera bulungi nnyo bana baagala ki kubanga olutalo luvaawo wennyini honorable ku UCDA for example twadde tulunyonyo ekyokusokera ddala obuwanguzi obwatuuseeko nti abadde baagala okurationalizinga UCD olwaleero badduse n'okudduka bayagala okujja ku TV ajjewumu bayagala nti ajjeko ku TV nga kuno ayagala kujjako yekka nga talina agenda muwakanya kubanga okuva ku biwandiiko bya pulezidenti okutuuka ku byani byawandise kasokedde awandika bigambo bantu babikubyekubye nebisigala nga temulinsa kati buli omu bakigadde gamba kagwake kegutonye ffe twasazeewo ekijja genda ng'ensonga tewakyali kwa buli nsonga gye bajjeeyo we tuyitidde mu wiikisi zino 3 nga buli emu emementiddwa neteekebwa bulere ne basigala nga tebalinawo kye bagamba ng'abavuka bwe bagamba nti bagaayi tebalinawo kye batukola ki tebalina kye batugamba tebalina nsonga ntuufu bakyamu bali mu kupalapalanya kati ekisigaddeko kasajja fuba negamba nze naalemu ate kino naye nyerera awo abasingira. As we speak President Museveni yagambye ebigambo bino mwabawakanya by'okuzza UCDA. We are going to have a showdown. They are liars and criminals playing with fire. They will not like the counter-attack. Counter-attack yandibadde yakubaganya birowoozo si fire. Omuzungu omu yagamba nti omulembe gw'akasajja fuba gwasikirwa ogw'okusikiriza abantu okujja gy'oli. Kati ebyo ebyafaya ebyaki ogwo omutima gwa wansolo. It's medieval world mu nsi eri y'abakubi b'amayinja gye baagambiranga nti tugende twekuba eŋŋoma ey'ekigwo anaasinga okuba munne. No, teekawo ensonga yo kuki kumeeza abantu bagitunula kati omuliro gwaki. Did you speak with the president? Omuliro gwaki. So at the end of the day, so tugamba President Yoweri Museveni ne banne General Museveni tumumanyi mujasi tumumanyi naye eyo era yayita ogwo gw'omulembe isi amaanyi ago ebyo obulisa amaanyi bwayita guno tuli mu mulembe tunda ky'olinawo kisikirize eri abawutulize ate kirungi emikutu gigino mujje mwogere wandike naye kati wanyonyondewo ensonga ki yagambye bugambi balimba tulimbye eki criminal si buli omutima ogwo gulowoozeza nti omuntu kati manyi nakwogerako commander in chief bamala okuyita criminal ono gwanaayita okujja okukwata agenda kuba akwata criminal tusaani tubyani tusazaani ensawo n'olwekyo ogwo omulembe ye emboozi naye tugiwulidde President Yoweri Museveni nayo ya animal farm tibamunkwatako wano ku luka enkoko yafugira okwo abantu enkoko yafugira okwo abantu ng'erowooza kino ekigoli ekiriko wano ogwo muki muliro kati ebyo bya wansolo animal farm. That is animal farm politics. President ateeka okuteekebwa nti bannange twagenda mu kyasa ekirala. We are in information age. Abantu bamatize tuveera ogamba nze tuveera ng'olyawo obusungu bukulu. No. Jangu omatize. So are you not fighting a losing battle? No, it's not a losing, but actually he has lost it. Emwanyi ejja kumutwala. Kyovoolaba, there is panic all over. Senga lyabadde losing battle, gwe tolaba ensatira eriwo.
okutya okuliwo kwana maddala. So encouragement nkubulidde nti at basic level Museveni ne banne bakozi b'amatwale they are not any better kusinga bakisingiri. Bali mu luserwe lumu. So luno olutalo lwe bakola is because n'abafuzi b'amatwale bajja kuno baliko be baawa babalekerako basigazaako commission. So the agents of exploitation ku bantu baffe. So olutalo lw'emmwanyi be bantu baffe okusigalawo oba okubaawo. N'olwekyo nenze kimpadde amaanyi abantu bakitegedde. Bunyoro wajiwulidde, Bugisu wajiwulidde, Abatoro wabawulidde, Abanyankole by the way nadde njogera n'omuntu omubaka omunyankole nanganti mwe kimuliko ate kyamwe wakale kale naye waffe kyobula kati bagenze okukivaayo nawulidde nalaba bbuwa nga kuba press conference nga kubona batuuziza tekuli alina wadde jjajjaawo alina ekikolo ky'emmwanyi. Abamubugiriza bonna nga tasobola kufunayo omuntu alina kikolo kya mmwanyi kumubugiriza nga bonna bamugambye emmwanyi ye maama ye taata. So at the end of the day ku nkomerero ya byonna nze ndowooza twamuwangudde mu lutalo olw'okulambika ensonga n'okubawa abantu ate si kuba tuli ku ludda lutuufu. Bwoba kyotwala kyekituufu totyanga kubeera n'omu ate totyanga w'amaanyi. Where are your chances now, Honorable? Which chances? Because your president gaina determination eyo, Honorable. Ngaisa ababaka bebo nana abatuze ekiti. N'abajogera eyo yabaleetedde abalimi b'emmwanyi. Katonda akutondanga n'otabawo NRM bajoga alondeka golewanga ne omusajja oyo toyagala kulaba ababaka nga bali ku faamu ekisozi abalimi bannyonnyodde kyabanyonyodde nabo nagamba mugende tunasinkana e Kampala kakati wegamba omusajja oyo ajoga yali kuno ku Kampala nga bali eyo kakati so balabidde ennaku nabo ku lukuusi abasajja bato ate n'okubanga bali conscience yaabwe si gye bagenda okubeerako si gye baliko mbasasira era mbasabira. So again, answer the question, Honorable. Where does your hope lie now? No, the hope yaffe erayinga mu bantu ffe n'okubanga gwe tuteekeddwa okukola tugukoze. Okay, kati gwe kungu buvunaanyizibwa bwo obukuweesa omusaala kutuuka no ssaawa 12 n'ofuna abagenyi ne bajja ne balambika ensonga teri ayinza kugamba birala ng'ebyo obikoze. No. Kati ffe dute yaffe tugi execute nze tugikoze mu butuufu bwaki bwayo era tutaddewo ensonga. But for example, committee stage kwe mugenda mu parliament, is there anything? Kyolina okumanya kati eno ensonga eri beyond parliament. Kati parliament ezisinga ez'abantu kye bayita obubaka. We are a people's representative. Tetuli bakiise ba Museveni. Pase. Tuli bakiise ba baki? Abantu. The doctrine kati kwe twatambuliza parliament yaffe. Nti obuyinza buli mu bantu. Ideally, se mubikolwa. Obuyinza buli mu baki? Mu bantu. Kati abantu bebutambula bonna bandibadde betulwa ne bateesa ku nsonga eno mu lukiiko lw'eggwanga. Balonda Muwanga ojje okiikirire ensonga ebaluma. Kati ensonga enkulu ng'eno parliament ezisinga era twakisaba ne speaker nti lwaki ababaka tobawa omukisa officially n'obasindika mu bantu bagende beebuuze ku baki ku bantu. Nawe president liberate ababaka bo because at the end of the day nawe president eggwanga lino si liryo sa nawe olina nga president in trust ofuga ku lw'abantu ne bwe tuba bakyamu by the way
titwetagana kuba batuufu buli kiseera no tokulunga nnyo lugezigezi nti abantu be bakyamu nze mutuufu no at the end of the day your third line yekulaga omutima ogwa democracy si buli democratic decision nti eba ntuufu ne kitugamba ogikkiririzaamu ne bwe tuba tulowooza nti oba oliawo ebyaffe bye byandisinze kakati naawe president Yoweri Museveni n'eggwanga si estate yakaguta tiwagisikira no it's not your estate ye mistake kati gyayina agitunuuliranga eno si kisozi Uganda si kisozi si lwakitula era teri ffenna byokolera lwakitula n'ekisozi nze tebi n'olwekyo naye yennyini ayina obuvunaanyizibwa okuteeka okutu waki wansi bino wabimugamba weyogerako naye ku ssimu okuteeka naye wansi ekyokusooka njagala okifune bulungi nze president tankubiranga ssimu era simukubiranga ssimu you didn't talk to him on phone no tankubiranga ssimu simukubiranga ssimu omanyi bwe mba mulwana omuzungu agamba you leave no stone unturned ensonga eno ffe tulowooza nti eri yamaanyi nnyo ku bantu baffe nti abantu baffe emmwanyi bagitaddemu amaanyi maki ate njagala otegeere lwaki emmwanyi by the way olw'economy eno yajja ne squeezing abantu my president bino gyolaba amakolero ago gwolaba agasinga siga abaakulu siga abaakuno siga abannauganda era Uganda Manufacturers Association UMA tekyali eri yali yabamulwana export and import trade abantu baffe bagibajjamu nnyo genda awolabe mu carbons muki kati ne mafuta mwabadde babajjeemu kati abantu baffe babadde squeezed mu economy ezo abasuubuzi bangi by the way n'abakozi ba gavumenti bangi nammwe mwena bakungu bangi edda wandigambye nti ku Sunday ku lwomukaaga ano wemala okukola olwokutanuka nnyo ennyonyi Sunday nsange nga ndese ebintu akatale ako baakabajjamu ku economic pie chart y'eggwanga tulina kyetuyita pie chart kibanga kisaako buli kagundi mu trade ne babajjamu mu industry ne babajjamu mu ki big procurement nkugambye za China n'okuleeta emmotoka ebikadde kuno ba China n'okuleeta eki bebweru buli kimu ne bagenda nga bakibajjamu kati ne bagenda n'amahoteli agasinga agenda okulaba golden trip biki abantu baffe ne bagaa katuddeyo ate ku bulimi kati bantu bangi unfortunately balowooza nti ensonga y'emmwanyi president alowooza tiyabali bokka ne bamusiba taayi baali nabo mu ministry nabo balina essamba z'emmwanyi so ensonga eno lwaki kubanga bano abantu baffe banyigirigambye nti bano it's a colonial agent ebazzaayo kati ensonga y'emmwanyi ekwata ku bantu bangi n'olwekyo president kimukakatako okuteeka okutu ku ssimu okuwuliriza so betwali ku lwokuna olwayita lwokusatu ngaaliwo enkalu nnyingi kubanga lwe basoma ripooti neesula nga tuli bakugiteesaako tugamba sipiika ne mukuteesa kuno kwe tugenda eno ensi yaffe kubanga bw'osoma ripooti ya palamenti yemu ku ripooti eyabyafaayo ey'akakiiko ka agriculture yali ogamba nti ku buli paramita ku buli lupimo lw'otaddewo ng'ojjawo ebitongole ebirala ku mwanya ate lulala nga bw'ogamba nti kukekkereza kudiibuuda ssente yali tediibuuda okuyingiza ssente ng'eyingiza nnyingi okugenda okuba nti esaksidinza okwongeza emmwanyi omanye olutalo olubaddewo lubadde kwani aviiriddeko genosalo oyo lumu yali ayogera n'agamba nekyo ekiganiro nti success has many parents failure is an orphan abaganda ne bagamba nti balandiza kikoze eki kirose so olwokwabaddewo success nga buli omu agamba yange president agamba yange OWC agamba yange so
sinakyo success eba n'abagizaala bangi esinga kyali kigudde oba buli omu ng'akikola ki tugambaga nti omwana abbi abaama waki wamaama tugamba sipiika nti emwanyi eno tulowooza tuli batuufu nnyo katusisinkane oyinza n'okuba omanyi sipiika baba bize bayinza n'okuba n'obudde obusoma ebiwandiiko tebabufunye katukunnyonnyolemu otutegeere tusobole okuba nga tufuna gye bayita win-win kubanga olwo nga bibiri bikkanyizibwako ekisooka nga tulina ensonga teri n'omu yagizeemu ku byempulira the president tanakiwandiikako kumubuuza nti naye baabalima emmwanyi mu nsi yonna bwe baba bagitunda batya kubanga emmwanyi ensi yonna kifefe kaffe abakola ki abagirima Brazil Vietnam ezimu yazijja na kuno Vietnam zaani ezizzeewo ne ziyingira mu mwanyi zigirimye zitya era zigitunda zitya teri eyita mu main ministry ekyo teri akiddamu era bonna bayita agency model kiringa boolaba amafuta twagala nnyo okurationalizinga naye teri nsi esima amafuta eteekawo bebeetaddewo ministry ebannamba nga y'amafuta specific petroleum negiteekawo ne zonna zikola a national carrier esobola okutunda amafuta nga bwe twakola UNOC ffenna ne tukikanyako tusobola omanyi tukanya ku bintu tusobola okukontana ku buwayiro mu nsonga naye ng'ensonga twagikoze eki mu nsabika naye ng'ensonga twakanya ku ebyo kati ku kofi nga buli kimu kyonna okuva akakiko kyekogedde kati bw'onoobeera otya mu parliament ripoota ya parliament ey'akakiko ka agriculture yakola keesi ya UCDA eyakasinga obulungi ekikyamu kyayo conclusion kati eno ripooti matankano yambaliga eno eyogedde kino ngekoza kino lwaki tetusisinkana omubiri n'omutima ne gwogera n'ebigere nga tulaba tusobola okikkanyako tunga ne gavumenti agavaayo ng'ekkiriza nti ne ministry gye batuwaala nayo nvundu tesobola kukola bino byonna katutegedde ebyennyanja byagirema obulimawa bwagirema vanira yagirema tobacco yagirema ne kasooli yagirema ne Sudaani n'emugaana ne Kenya wano ne bamufuuwa owaffe wano muwogo yagirima so ne operation wealth creation gye boogerako ebyo byonna yabirimu ebyalema kino ekyasakisidinga lwaki naye nga buli omwaga nti ekyo kyekyange ekyo biri ebyalema saabikola ki saabirimu nga tubaga nti nolwekyo neeri mu minisitule mwena mukkanja kati ng'ensonga zisigadde bbiri ku mmeeza ku technical level nti ffe tugamba best international practices ya agency ne mwe mugamba mwagala kitwala mu ministry kale mugende ministry yebeere ready beerimala bwetereze so nga ate twagenda okuwuliriza nga ekyava mu meeting gye yayina n'ababaka ba parliament ab'obukiiko national economy obusatu tebaagamba nti turationalizinge bavaayo nga bagambye nti rationalization ebeere state ewummuzibwe okumala emyaka 3 nga ministry bagiteekateeka kati kokase yaddako ate ye yakikyusa nti ekitongole mukijjeewo because kati kitogolako kujjawo bali baga nti tetujjaawo kitongole ministry yoko egende yekole ki yeteeketeeke kati ekiranga bano bagamba tukijjewo tweteeketeeke period musooke mujjewo programu eno musooke tweteeketeeke tusooke tuzimbe ewalala so at the end of the day nga wali kalumanywera kati nga ffe tugamba speaker ti obwo bwakasobeza obwo bwakasobeza obuwedde emirimu so kati nga tulaba tusobola mu nsi eyatali mu language eri nti banabe ya siasa eyo bwe tuba tuvuddeyo eyo mu ssabo lyeyo ne tudda ku nsi eyabategeera ffe gye twayita a common sense position sina bya reason common sense position twetagala gyogera mu lulunzi nti olwekyo tusobola ffenna sinsi kino kya common sense
kibali tebali ready tusoke tuwumuze kino bemuli beera ready wajja kubeerawo parliament mulireeta etteeka lino ne tuliisa nga tutegedde nti omukazi anaazaala n'olubuto yalufunye n'okubanula abanudde be bante ojiraba nga ebanudde n'olaba nga ddala egenda kuzaala n'ogenda ogula obuki obugoye so awo speaker tumumanaga nti naye muli batuufu naye ensonga eno si yange ina gyeva kati tutegerera nti eva waani va wa mukulu era nze sisobola gisalawo akwata essimu nga bwe tutudde wano akubira president oba baali babyekanyizaako ekyo mungu yakaki yasinga okumanya nti byonna nabo nja kukubira kyomanyi nja kukubira bwolaba essimu tegera ndi nabo ekyo mungu yakola ki yamanyi I always think nti abantu bamba actinga mu good faith kubanga nange mbanzize mu good faith I come with the clean hands ku mmeeza gw'omukuusa nkusisinkaneko ng'egijjo zifudde naye nze nzija n'emikolo emirungi mu ssimu eyo speaker amatiza president n'ababaka bawulira nga bwe tutudde wano nga batudde awo tulinga 8 amubuulira ntudde nabo bagamba buulira mu nsonga zaabwe wero bakyamumatiza bulungi nawe nti ne ssentebe waabwe ate tetwali ba Buganda bokka Wanda yalimu n'ababugisu baalimu abamu abanyankole baalimu over 70 MPs abaga nti ne chairman waabwe wali wano asobola okunnyonnyola asobola okunnyonnyolako nze bisikoze eki akwata essimu agikuwa akwata essimu agimpa of course tujuwe ebibuulire ebyo muli balimba mubadde ebbanga lyonna obeera ku TV obeera ku radio otambulira buli wamu omulwanyisa gavumenti yange sijja baki nayombere dakika nga 3 oluvannyuma ne mutolera salaamu nakkakkana president yatandikira mu kuyomba watalina kubuuza naye ekyo kimulekera kati oluvannyuma ne munnyonnyola naye nga ffe tulowooza oli mukyamu kwa president tayagala kikkiriza naye economics we gwatambuliddeko wakujenga nakubomoa kuzimba nakumenya ekyakibaddemu y'omu ku president asinze okuba ku bukulembeze nga talina kintu kyagamba kimu bwe kiti nti akibaddeko emyaka gyonna 4 tekiriiwo bino byayogerera okujjawo oyinza okulowooza nti abadde opposition leader bibi nnyo myaka gino gyonna bibi nnyo toyina nakulowooza nti abyogerera babiseewo bw'oba omuwulira abiwandiikako otoyinza kumatira nti ono gayi omu ye yagamba bikole ki bibeewo so at the end of the day eno rationalization ate nga ffe tulowooza nti rationalization kyo kyagerako ekyokukendeeza okudiibuuda ssente za gavumenti ssente za gavumenti ezisinga okudiibuudibwa ziri mu classified trillion ezo 5 kimanya zigula kwasasula abafulufiga kwasasula banokwagulira abalina byobufuzi so if you want to rationalize and save money ng'oyaga kusavinga ssente za ggwanga atandikira ku biri ate ebyo byangu tewetagana parliament kitandikira ku ebyo kendeza baminisita kendeza baadvisor jawo obutongole ofisi eno kati buli wamu waliwo kadesike ak'ekitongole era ekirala sooka ogyewo ebyo constitution ekugamba minisita 21 bali 82 sookera kwabo olina badvisor abatali kulaba sookera kwabo olina emmotoka by the president alina set ezimuvuga 11 set okay nga bwogiraba bwoti convoy ye alina 11 beerowa asobola okukwata so twagendedde mu mulango nga nkubulira ne tuteeka ensonga yaffe in a very frank way nengamba president ffe tulowooza nti oli mukyamu naganda bimwogerako bibaamu amagezi kiryowa waali because kiryowa Attorney General member caucus omanyi caucus ngazi ne bajjeno Katumba Wamala ne baani bamuyingo by the way bamugira bonna baalimu mugira David oli former CDF David Muhoozi bamemba ba caucus babazaala some people they don't know some members of the caucus abo bonna bajjeno bamemba ne gundi ono ani wesemba bule kati spokesperson wa communication bwe yali mu parliament with a member of the caucus. It's a very big caucus. Okay. So ina generals ina chi ina it's a difficult caucus because oleta abantu
bendowooza nyingi kati bonna ng'olina kati mu mbeera eyo bano ab'NRM abavudde ne batambula nammwe boogaana okwogera ne kyamaani waabwe ngagaffe tunaakola tutya naye oluvannyuma naga nti kale mulabe bright mulabe oba musobola okukola ki okukkaanya era bright bwe yajja mu palanega president nange ankubidde ne tugenda nze n'ensamba mu VIP lounge ne tuddamu ne twogereza ne tuzuula ebintu bingi ng'omusajja omukulu ebimu byogera ebimu tobikola ki tobyogera bye ne twogera naye ebintu tukkaanya ne gavumenti teriredde yagala n'okuleetayo ekitongole kye bayita National Food and Drug Authority ekinaabeeramu bino byonna kati oba byonna temunnabikola lwaki kino temukiwummuza nemusooka nemutereeza bino byonna why do you put is it the cat waliwo abazungu kye bagamba nti lwaki osooka tukola obwakasobeza ki kino because government unknown to the people government erina ebitongole 199 wabadde okitegedde ekyo ebitongole byokka byeyagala okugjako biri 6 okugjawo 97 bisigala olw'ensonga ez'enjawulo n'enkizo ze birina mu kuddukanya emirimu gya gavumenti nti neneeno kofi esinga okutuwa ekikundi beba eriko enkalu nga nejje mugitwala temuli redde lwaki tuge tetugiwummuza ne tweteekateeka ekikola ki ate ku kaseera ng'emmwanyi efuuse ki emmwanyi ku kaseera nga the country is in love with coffee so kinaga nti buli alina common sense ng'omutima gwo mwerufu ng'olumirwa eggwanga lino ng'olumirwa omwana wa Africa ng'olumirwa omuddugavu tolaba Kenya yagezaako bikola omanyi nokesindiga ninga yedaddamu bwe batomanyi nnyo okudda mu luyimba otukanoga nga bikubba wakwanga mbyogedde wano ate eddoboozi lyaffe ne lisaakaala so we believe fundamentally nti mubunafu tugezezaako okukozesa platform zonna njagala funa ku bantu bakadde kawedde enaka tunafuna oyina lutalo ki ne honorable Mathias Mpuuga oyo muganda wa because for example honorable yatugambye nti singa ye yayogera ne President Museveni ku ssimu nga bwe wakola he would have acted different. Number 2 mu bigambo bye yatugambye ku nsonga z'emmwanyi naawe weetaaga okuyamba nze buli kiseera mba neetaaga okuyamba kyova olaba tuyita caucus meeting idea zange oluusi zibeera shaped nnyo ne bannange tuyita caucus meeting ne tugamba mujje tukole tugiyita cross pollination leeta ekirowoozo kyo nange ndeetewo era tubadde ku nsonga eno tuba si caucus yokka twatula ne bannandala twatula n'abawanda ababugisu ne tutula n'abalala ono mu rasta twogere ku ki ku mmwanyi tunaagitembeeta tutya zino buli ali ku mukutu gwaffe bwe tuba tutuula tukuyita noti buli muntu yenna twomugamba ti bwe olinawo ekirowoozo ekirungi nga gwolabika kikyo kyankizo kireete mu lukiiko tukiwulirize tuyombere eribbali emyasiriza emingi gitolosa ensolo titugenda kubanga onayasiriza eno onayogerera eno notuteeka okubeerawo n'entabiro agikulembera ne baba munafu gw'ow'amaanyi amaanyi agalimaddala kireete wano obamatize toyogerera eyo about persuasion gwawulira ng'oli mugezi ng'olina amaanyi go galeete mu lukiiko lwaffe owatractinga abalala naye bano batuziza press conference now and you can't speak at tangent tusobola kubanga kyova betwatula mu koka tukana ne ku radio ne ku TV tetuyomberayo yetajja mu koka ne wabaayo abalala ewalala nga tusinkanye sibona nti tuna kirowoozo kyekimu mu koka kimulimu abayina endowoozo endala si bangi nnyo naye gye baliira mbamanyi nze kyamaani waabwe sina buvunaanyizibwa bujja wano kubalyawo okitegedde mbaga nti okubagane ku TV nze eriwo TV emu yampitako n'omubaka omu owa nenga ti nze kyamaani ate ngende noono tukubaganye ebirowoozo ne bammemba bane omanyi obumu abaganda agamba agali awamu amannyo gano golaba galumenyema gonna tegenkana gwabaawo n'agasinga amaanyi gano agenda ageegundi gano gakuyambako oba ku kisimanyi nakumanya sige galuma ekifi tegapiyasinga sige gagenda okuluma ekifi n'olwekyo gw'ow'amaanyi joyi amaanyi go ogayina ng'olina abanafu ne bw'oba mutuufu abatono abasigaza Okay. Come second floor, honorable. Ono Fred Munyonyo.
Fred Munyonyo, yes. Bali kuleta honorable oyo kakati ensonga nze waliwo ensonga president yawadde nti ebimu ku bireetera okujjawo CDA abantu mulimu abakozi 3 naye bagabana billions za ssente ne president ebyo byonna byonna waliwo wendabira ddala nti akyogerera mu mutima mubi amaka ge buli lunaku gasaasaanya obuwumbi obusuuka mu 3 naye takyogerangako nti obankole bwenti obankole bwenti baministers be bangi byonna babyogedde naye omutima gwakiyite honorable Muwanga Kivumbi ava waffe Butambala nze ndiwe Mayungwe naye twalimanga ennaanansi naye waliwo omukulu omuyeddiza entangawuzi eddiza entangawuzi n'akirabya ddala abantu mwe baafunanga ssente n'akita n'agoba bannakenya abaali batusuulako entangawuzi temugeza ne mudda mu ntangawuzi ze Uganda ezo ne zifa. Okay, abali nnyo mwami Fred ali Munyonyo. Yes, kati nkubulira kati ekirala bw'oba kamanda w'olutalo olugero lugira nti weewalanga nnyo okudda mu bulimbwa eboggola. Mpulidde? No. Bw'obeera ng'otambula nga gy'olaga omanyiyo si bulimbwa eboggola nti okyama n'ogamba eneegamba ki emu eyinza okuba eyagala mukalo ng'ega nti yagala yakanyama ng'egwenda owuliriza eyo endala eyinza okuba ng'imbwakaali eyagala kutegeeza nti nange wano mu kikomera bansibira muno n'olwekyo wano tukyamawo ng'osaatuuka waliwo ki embwa ate oluusi embwa ezo kuba nga yalimbwa nga tuli nayo ku maka ne gufuuka omuyaayo nga yalimbwa nefuuka omuyaayo omanyi omuyaayo oba omusege yinza okuba yalimbwa ya mu maka n'olwekyo bw'ogenda okugoberera buli mbwa eboggodde totuuka gy'okola ki gy'olaga n'abakyoli bagamba ti bw'ogabanga enkofu ogobeemu ogoba zonna bw'ogoba eno n'eno tokwatayo naki n'emu n'olwekyo please si buli mbwa weene n'aboggola tugenda kukyamawo tuliko olutalo lwe tuliko tujja dutwala mu maaso n'olwekyo don't expect me okujja wano kyeno embwa yaboggodde kanjiddemu beguba muyaayo bebanga eyagala nyama njiina bebanga nanyini yagigambye buli ayita umuboggolere ng'aliko agifuga eba yange ojja kwanukula buli I will not answer a very barking dog. Thank you, sir. Si buli mbwa eboggoledde gyeboggoledde simanyi ogende wano bwogere wano nze ku ssaawa eno nkuddemu. No. Thank you. No, please. Thank you, sir. Wabali honorable. Nkweyanza Honorable Muhammad Muwanga Kivumbi leero bwe tubadde tweyanza kaddeko tuwadde ndowooza alaba osobodde okufunamu ekyokuyiga n'akadde honorable katuwadde nze Adam Kungu tugenda koma wano tuddemu